nali ndi ku video shoot ne wabawo bwa mawulire yajja nankolako ki interview nambuuza nga omanyi woba oli ku video shoot bakubuuza olumba lukwatagana ku ki eh? Ani yaluwandiika so nempa credit omuntu eyawandiika oluyimba bamuyita Sammy Lyrics ne mugamba Sammy Lyrics eyawandiika oluyimba kati eyo vugundi ne bagiteeka ku YouTube na vichina kumpewo ku TV kati mudwa we yajira abaka ava pisa ko mu ruyindo mweke yeru sizobongo ne busimuka ne kakwate eyo nyini link ne kajisindikira mudwa nege ne kajisindikira mudwa ne kagamba mbu mudwa kale can you imagine wakolera kalo ruyimba na ye ndaba omanyika mbera ko gwe ava pisi nkugambira wano ye nayo najo lina ichaliwe mukagambe ava pisi kola bibyo zunge ngodeno deno gabo obusolo ku jefo gabo obusolo ku mudra nze nesonywa kola bibyo nze siri desperate ngagwe neno nyeza sente era nete kamu nyina sente zange nze siri ngagwe ntimanyi ga kasolo na manyi ga mubiri nze siri kwewunda wunda kubira nti nonyeza ko basajja abagaga banteke mu sente ze nete kamu sente otegere ekintu ekyo yawulo omuntu ete kamu sente nagabo omubiri okukola ki okufuna fame gwe yale so lutalo luno gwe ava peace nyo kubade sinna kwabya nakuzize bali singate wasindikide mudra interview eyo kutandika kunde tako lutalo singa bino tebiriwo mudra nali na musonywa ninga sija mulabisa nino busungu gwe ku ava peace gwe kubanga kabako ka mudra we kansindikide audio ke kangambye mbugwe yajikawadde chokanga nako mudra ke nyini nyini gwe nagenderayo nga kwogerako bibi byerere mbuwega bakubasajja abenja ula bagagabo mchibuga basa oku wa sento promoting ye music iwo